Nambala musizako mujye bale nsubira muri bulungi mwe bale kuberayo emikoro ya fe je bayita mama awards 2021 awards ze za manye nyo zira bikanti zigenda kubera wano MTV mama awards zigenda kubera wano 2021 ndoza mugo kubiryao abayimbi batanso kusonga wale Kampala jukira mama awards no bazitabula bageza okusola kubanga tu promoting lake bya fe bidala abachiwanda abale kutoko bajita batya Uganda Tourism Board bibyo kulambuzi basalawo bakteke mwe chincha shop promoting a tourism mama tourism ye project mugwanga muno bache chitongole ekisingo kuleta sente ezili foreign currency aje Uganda okuvemura singa kuva mbya bulambuzi twalije chitutunda kwelu kusinga bya bulambuzi currently ra so bakubiriza bana Uganda obulambuzi bafuka chipko tebuchali ndi njogendo kulambula nokuba ne milioni ya a ne oba ne mitwala asatu osogea no lambule kwanga nobako wotuka oge mpakisi za fezenja ulu era joli yonna spend your time ojo lambule kugwanga enseno mwe nokuja ne mujirambula kubanga it's hours ate twashitegene to sente zivao nyinji mbyo obulambuzi so mujye mulambule nga no kuloza genda kula biri Dubai so ogendo chalire mabere ganyi na milioni 40 ogendo ku Action Falls ne walala akuja sibani kabaisiza muisa batwalizim kakati omchara manyikidwa nga yemi ya ledi akaimba kendo za kasingo ku trending ennyo yajira kaimba kimeta Johnny kina soka zo kumanya then walo kwaita kaimba Africa ke yimba dega sauti solo akali kama nnyo ndino wale okaita bakaita sekele kali yao kata ambula kama actually yemi ya ledi omuku bayimbi abakazi kati abasingo trending mu Africa nera sichuma hawali kugweja tukuba omchara oyo bwati ogumula bakawo lile pepe cool munyonyi ya maje yazeke Uganda tujja kumanya okutandika olwa lero kiki ekyalese ya miyalendi naye nga ekyamulese kikubyonna kugeza kwongera ku promoting mama awards nzo tugenda mbiri abiri mugumu kubanga omukisa bako tukwasanga bana Uganda fe tugenda kubanga tuzitegeka kati abayi bibana so kubanga buzz embracing era ya miyalendi mu mbera yo kubanga ne tourism ayagala kubanga atumbulwa kusubira okulaba yemiyeledi nga agenzeko tourism sites zaffe ezenjawulo mwizo okola ku Elizabeth mwizo okola ku Maction uone bana abamutu te mu gwanga muno mujja kuba musubira okulaba yemiyeledi at any time so namulabeko ne bebe nga batambula mwawo naye nga tusubira bebe manyi yomu kubasajja ba opportunist abasinga okubala ekibalo kino I'm sure ajja kumutwalako bintu bye ebya TB ate bwana amujjayo nga kasabajja kuba ku tune aino kuba ku tune wano nyejo ndi shua kwa tune kolabo wakati wa bebe ne yemiyeledi yawedde da no mu Nigeria ne yasemba yo ku jono no ari mu Nigeria yawe yake ndi kokola kaimba kama nje nyo we calypso bide bete tu kaimba kama nje nyo kama nje ne sija okuzima kuganya kama nje kali apa baka itaba ya ke yayi marono mu Nigeria kama yaje nakakubwalula ye bebe kuli yo mukwabo bo opportunist abasinga okubala ekibalo kino so na malapenga ya mwaniliza ya mtambuza a weekend ojana spending amuno benda kuzanda malamu we shall get to know chiche exactly chabade chizichazo kula but I'm sure yabada zikongera ku embracing and promoting ebintu bya mama awards ebyo usanga ne tourism I know kenda alambuleko aze kifane ya jeli ya tibandange Uganda mumina zokada ne Uganda baina mazike ne bilala so yemiyala ndi mugwanga mwali eranga tujageza ko tumfollowinge tumanye bichi ebigendere bitofu byalina nebya nabasobola okukola mu gwanga byonanya kujambi batu useko nga buli jonze mumanyi mbeera nga okukido wali kubali nga mfata okitegeera bango bire emirimu nga bagitambula tene ekikutuusa hoyo muna Uganda wosinzira noba ngaotugubera mbala musizane batumira kombere bulungi mwera ba